Olunaku olwaleero guweze omwaka mulamba buchanga bodyguard wa Bobi Wine Frank Sentezza Kalibala afa era bade bageza kulaba nti bapenga respect nokulaba nti bamujukira. Bobi Wine principal agamba nti Frank Sentezza Kalibala yomukwabo abanna Uganda abafa nga bageza kulaba nti balwanirira eggwanga lyabwe erya Uganda nga bageza kulaba nti balwanirira omuntu wa bulijjo anyigirizibwa. The buzz yuji kwetu lyo kulaba nti batusako esonga zona mu entertainment, current events ne sports. Mwena abamaze kusubscribinga big up, namwe abachali ku the buzz yuji big up on your self. Now atana kusubscribinga, ngenda kujukiza nsubscribinga, onyigene ukadeka notification. Osobolo kuwango funa updates zona wano ku The Buzz UG. Onakolwa lero Bobi Wine, nyabada ageza kulaba nti Ajukira bodyguard we Frank Sentezza Kalibala. Umusajja ono yafa mu biseera bya campaign. Yafira mu bitundu bye Busoga. Ono kufa. Emotoka ya military police ya mutomera ku roundabout ye Busoga irawe yafira. Frank Sentezza Kalibala yali omu kuba bodyguard ba Bobi Wine. Bobi Wine agamba nti omusajja ono yomu kuba na Uganda abatono abafa nga bagiza kulaba nti balwanirira eggwanga lyabwe, balwanirira eddembe ly'omuntu ery'omu na Uganda. So yesonga lwaki bavudde ni bagiza kulaba nti bapeinga respect abantu bonna abali mu struggle, abantu bonna abali mu people power, abantu bonna abagala change. Era Bobi Wine agamba nti ono yakola kinene okulaba nti alwanirira eggwanga lya Uganda. Yesonga lwaki bavudde ni bagiza kulaba nti bapeinga respect. Oluvannyuma lw'okufa kwa Frank Sentezza Kalibala, ekitongole kya police bafulumya reporting nga bagamba nti ono yabadde accident. Era oluvannyuma lw'okumutomera bafulumya reporting nga bagamba nti driver just emotoka yamulemeredde, control yaganye. Yesonga lwaki yasobodde kubanga amutomera n'afiirawo. Naye abantu abaliwo ku ground, abantu abaliwo ku crime scene bagamba nti driver yagenda kutomera Frank Sentezza Kalibala yakikola kagenderere, yakikola mu bugenderevu. Era abantu bali tebali bamativu nga bagamba nti bino byonna bikolebwa okulaba nti balwanyisa Bobi Wine, okulaba nti balwanyisa opposition. Era abantu bangi abafa mu biseera bya campaign Bobi Wine nga yu campaign trail ye, bannayuganda bangi abafiirwa obulamu. So bannayuganda era bavanyi bagamba nti Frank Sentezza Kalibala okumutomera emotoka ya military police teyali sobi, wabula bakikola mu bugenderevu nga bageza kulaba nti bamala bannayuganda amaanyi, nga bageza kulaba nti bamala Bobi Wine amaanyi. So embera yo bwete bwekyali olunaku lwaleero guweze omwaka mulamba bukyanga omusajja ono afa. Campaign trail ya Bobi Wine tebyali byangu nakamu. Era Bobi Wine agamba nti paying respect kwabo bonna abali naye ku campaign trail, kwabo bonna abali mu struggle. Era agamba nti Frank Sentezza Kalibala yomu ku basajja abali bategeza kinene nnyo mu struggle. Yesonga lwaki bamuwa respect, yesonga lwaki bajja kusigala nga bamujukira mu byafaayo by'eggwanga lyaffe erya Uganda. Oye principal Bobi Wine Robert Sentamu Kyagulanyi, omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform, naye agamba nti struggle eyina okubanga egenda mu maaso. Uganda tulina okulaba nti tukola ekisoboka, bannayuganda mwina mulina okulaba nti mukola ekisoboka okulaba nti mununula eggwanga lyamu. Oye Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform agamba nti tulina kusa mukono wansi. Oye principal Bobi Wine Robert Sentamu Kyagulanyi. The Buzz UG nafe kwetu lyo kulaba ntukutusa ko updates zona. Gwecho ino kola subscribinga, onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona wano ku The Buzz UG.